PROJOURN Media TV nkwebazayo najyo sinzira okubanga wekumide kumukutu eranga esawa zino ndese amawulira agenda maso mugwanga ne kugama subscribinga onyiga akade osobola kubanga ofuna updates zigenda maso mugwanga. Yes, enaku ntono nyo tubadde a little busy na ye tukomye okusobola kubanga tubaweereza na ye omukulu amanyiddwa nga Eddy Kenzo omukulu ono fenna twamulabye enaku ntono nye mabegawo yasobodde okubanga akomawo mu ggwanga era anabanga yasubiza abantu okubanga akola live stream oba giyite nabanga akola press conference okusobola kubanga annyonnyola embeera gy'abaddemu ebintu ebyenjawulo byabaddemu wali mu Ivory Coast. Omukulu ono Eddy Kenzo ensonga eyasinze omujjayo fena tukimanyi nti ono omukulu Eddy Kenzo ali wali mu quarantine for 14 days okusobola okubanga bekkaanya obulamu bwe oba talina coronavirus asobola okubanga ateebwa ng'ennaku 14 ziweddeyo. Yes, omukulu ono yavuddeyo n'abaako ebintu eby'enjawulo bye yavuddeyo annyonnyole eggwanga. Omukulu ono fena tujjukire mabegakawo yavaayo n'atukakasa mu live DM nga wagenda okulonda Bobi Wine. Tiye taina buzibu era asobola okubanga yegatta ku Bobi Wine nabanga amukubira campaign kuba mukwano gw'enfanfe. Naye ekirabika ebintu bino yenga omukulu Eddy Kenzo tetumanyi kyabaddewo naye yavuddeyo nabanga ayina ensonga ez'enjawulo zaatereza mu bintu bya politics bino. Omukulu Eddy Kenzo yavuddeyo n'agamba nti munansonyiwa essimu yange yafunyemuko obuzibu so teyasobodde ebbeera live ku Facebook. Naye yavuddeyo n'atunnyonnyola n'atugamba nti byonna ebigenda maaso mu ggwanga ye nga Eddy Kenzo agamba ye si politician era abantu abasinga bamusibyeko ensonga z'obufuzi n'agamba ye si politician era ye yeewaddeyo nti buli muntu buli w'ekisinde kyonna buli wa political party yenna anamuita namugamba nti ye samuyimbireko oba mukolereko campaign ye tayina buzibu genda yokola ki kuyimba. Nagamba mnota politician ama musician era njagala nnyo ensi yange political parties wezina mpita to entertain their supporters. I will come the city musoso ze. I love all my people. Nagamba I'm here to spread love not hate. I will talk about issues through music. Temusubira ku street nga nyumba n'abantu nedda ekyo sijja kikola. Nagamba nti ye muyimbi ebintu bye bamusibako ebya politics tabiriimu era yenna abimusibako asooka amwesonyiwe oba okisegeera kubanga kigambibwa okuba nti NRM etaddewo embeera nti omukulu alaika yadda mu people power ate ye omukulu alaga ye si politician so agezaako kubanga defending abawagizi bwe okubanga tebeeyawulamu kati gwena gy'osinzira wano ku PROJOURN osobola okubanga otubuulira ensonga yo ku nsonga yo n'omukulu Eddy Kenzo tunnyonnyole ekintu kyakola gye kiri oba chakola jechidio kubanga ye wala ebintu by'obufuzi oba Eddy Kenzo inacha atide masao. Commenting, likinga, then you subscribing.